Kamaliriza kulika okusuula akalulu. Akalulu nkamaze, wadde as expected voter turn up ebadde ntonoko. Abalonzi simanyi ki batuukako n'aka president. Actually betwasuubira si be balonda. Bewandisa bali 18 million ne balonda just kumpi nga half, which is very unfortunate. Abantu bwe batasalawo mu nsonga ng'eno, kiba si kirungi nnyo. Abalonzi obutajja mu bungi kitegeeza ki eri mmwe abeesimbye, era kireeta effect ki ku mmwe abeesimbyewo? Anti abantu babeera disappointed, naddala mu bitundu ng'ebimu. Kati nga wano mu Central Region baali basuubira nti by this time bajja kuba balangiridde president mulala. Kakati president teyayitamu. Kakati abamu bali disappointed, abamu bali frustrated, abamu ne basigala awaka. Naye nga tugamba nti kyandibadde ligenda maaso nti a luta continua, the struggle continues. Kutereeza ebifo byonna kirina kuba nga kitambula bwe kityo. Ku mulundi guli ogw'okulonda ba president, art industry yayingiza abantu bangi mu parliament. Suubire ne ku mulundi guno bwekityo kigenda okubeera? Omwana kyeyayimba nagamba, bino bye biro byaffe bino, this is our time. Ba bannabitone, bino bye biro byaffe. Era twamisinga nnyo bannaffe abaatya ku ssaawa esembayo obuteesimbawo, benali manyi nti bagenda kwesimbirawo ddala, nga ba Mariam Ndagire, abantu nga ba Andrew Ben Kibuuka, abantu nga ba Ronald Mayinja. Parliament tutazeewo eyo yonna kugiwambira ddala. Era naye ekyakolebwa si kyekitono ennyo, kyali kinene. Ebiro bikyukakyuka mu Republic of Uganda. Waliwo ebiseera bye byajja nga bannamawulire be balondebwa, babakaluba Mukasa, nebeerayo Kaddu Mukasa, nebeerayo n'abalala, ba Ssemujju Nganda, otegedde, banambooze, very good, Ssemujju Nganda, Nambooze, nga bebalondebwa. Naye ekiseera nga balooya, bw'ataba looya, buli looya we yali neyesimbawo. Kati time eriwo, ekisinde kino ekiriwo kya bannabitone, ate bannabitone nze sergeant waabwe. Sergeant yabeera adumira ku battle front wali, nze role model waabwe. Ate nze natandika ensonga eno ey'abannabitone ogamba nti besimbawo. Kati bwe kiba nga ekiseera kyaffe kituuse, siyinza kusigalira bbali. Bannabitone okwesogga parliament bwetu n'okwenyigira mu byobufuzi bino ne mutwala ebifo, kitegeeza ki eri art, era kisiga kifaananyi ki eri art? Vote of no confidence eri abantu betutuma mu parliament. Bulijjo ffe bannabitone tubeera mirror ya society. Olaba ekintu, nolaba enguzi, nogamba ngenda giwandikako omuzannyo, Bukedde banyanike, era n'oguwandiika. Nolaba enguzi, olinaga ngenda kuyimba oluyimba, era ne baluwandiika. Kyagulanyi obadde oziwulira ennyimba ze. Nolaba obubbi, nogamba nti ngenda kubukubamu ekitontome, era Amatovu obadde omuwulira. Nolaba buli kimu nga tumanyi nti bwe tubyogerako mu mizannyo gyaffe ne mu nnyimba, bekikwatako bajja kubiraba, bategeere nti tulina kye tubagamba. Emizannyo gikyusiza ddala, tojja kukkiriza. Naye Katikkiro Mulwanyamuli ewa Buganda yavaako, singa omubuuza ajja kugamba nti abantu abagamba Ssaabasajja Kabaka awase baali bakamira Actors. Twazanya omuzannyo oguyitibwa Lubaale Mubbe, nga mulimu omulangira aganye okuwasa, kyokka nga kingdom yeetaaga agenda ogiddira mu bigere. Kabaka olalaba omuzannyo ogwo n'abagamba, munoonyeze n'Abagereka. Drama talks eri abantu abategeera, era ne bakwatibwako ne bakyukira ddala. Lubaale Mubbe, we contributed our mark to that. Era ennaku ezo Naabagereka ndowooza naye bakimugamba nga mulabi nnyo wa ku Pride Theatre, nga ajja nabeera naffe all the time, nga manyi we are contributor, we contributed. Bwe tukugamba ekintu nimugende mukole kino, tukusubira gwe gwekikwatako ogende okikole. Betubadde tubuzanyira emizannyo gino, badde bajja bunjo ne banyumirwa bunyumirwa, ne banyumirwa biiti, ne banyumirwa kidongo, ne badda eka ne basigala nga bakola bye bakola. Kyetuvudde tusalawo nti abaffe tugende ffe ababadde babiraba babiwandikako tubyekolere, muveeyo tubyekolere, gwe muyaga ogenda mu maaso. The best, abantu balina bias. Nedda, kyogerere ddala, tokwatibwa nsonyi nga bwe baki. Kakati oyo musaasidde, naye ate bwe tuddako emabega, even department MDD Makerere eri supposed kubeera music, dance and drama, n'abantu bagiyitanga musiru ddala ddala. Olala n'abaartist kyange nti engeri gye babadde beeyisaamu nga si nnungi. Ffe mu resolution zaffe nga tutandika Bakambira Marketers, ekyo twakiteeramu ddala okusitula omutindo gw'abaartist, okubajja mu ffumbiro, okubateeka ku high table. Luli edda ffe twatandikira okuzannya nga artist babeera manju, ne babeereyo ne bawemula, ne babeereyo ne bakola batya. Kati bw'oyita artist ku mukolo n'otomutuusa ku high table, abantu bennyini bye bakugamba, ye bamukkiriza n'okuyitawo. Artist bw'agenda okuziika n'asigala eri mu miti, ye bamukkiriza okubeerawo. Olutuuka nga bamugamba genda wali, genda wali, era olutuuka nga bamutegekera mu maaso. Ekyo tusobodde okukiggyayo ne tulaga nti artist nagwo mulimu ogusomererwa, negulina amateeka agagufuga, gulina principles zigutambulirako n'ebiringa ebyo. Ate tusobola bulungi nnyo to draw the line nti kati wano ndi mu theatre, abantu bazze banyumirwe, wano ngenze kukwanjula, tebazze kunyumirwa, bapangisiza omwogezi yanyumisiza abantu. Wano ndi mu office, nze ndi general manager, ne bwonsanga mu office nkolera ddala emirimu gyange. Kibuuka wasiga, owesiga omumanyi mu kika ky'emmamba, owesiga mu kika ky'emmamba, era bw'omulaba nga conducting roles nga owesiga, si ye Dube Sempaata at all. N'abantu abalala bangi, Matovu Joy, commissioner wa education ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, ontegedde? Naye abantu n'abalala tebamanyi. Mike Sebalu ono ow'Ekyengera, artist ya Wandere Troupe. Nyombi Tembo, artist Wandere Troupe. Sulaiman Kyebakoze Madada, ne basituka ne batuuka ne ku level y'obwa minisita, ate ne bakola bulungi ebintu byabwe. Naffe tukukakasa nti abantu batumanyi, abantu be batufuula nga nze natandika okuzannya emizannyo mu senior 5. Kabula katankola omuzannyo mu kitabo kye nawandiika Omunaala. Singa nali nkola Luganda, bandibadde bambuuza ebibuuzo mu kitabo kye nawandiika. We are early starters, naye bwe twasoma ebintu bino ne tubimanya ne tubitegeera, era kati tubivuddeyo okulaga nti we can draw the line ati ati nga bakusasulidde. Bw'ojja mu ofiisi yange nga osubira ngenda kubuulira jokes, you are in for a very big surprise. Bw'ojja mu ofiisi nga nconductinga emirimu gyange, nze bw'onsanga kumbagana nga tutule wali wali siasa agenda tusenseko, sinze at all. Ebyange bamala bisasulira ku gate ne baŋŋamba nti ziyingidde miliyoni bwe ziti, nendyoka mbikola. Therefore we are different, we are special, era tugenda kuba nga tukiraga. Abantu baagala kuhaginga, era katulemesezza nnyo. Baagala kugwa mu kifuba, baagala kunywegera. Mwala gye naabuuka nga ayagala kukanyugira ku lunywegero. Nebaza TV ez'enjawulo kuba tusobodde okutuuka mu bantu nga twandibadde tetusobola. Bakugambye abantu bibiri basooka nsanvu nsanvu, ne batugamba abantu bibiri bibiri. Okumalako Makindye yekka kikutwalira emyaka emeka okumalako? Twali tetusobola. Ne twebaza zi TV, zi NBS, zi ezitukyazizza, zi BTM, ne zitukyaza ne mugamba nti yogera ensonga zo. Ensonga ne tuzogera bulungi ne zituuka mu bantu nga tetukwanidde, nga tetulina kubeeramu. Nabadde mpita mu TV zenkyalidde nga ngamba nti bwe mpangula akalulu kano nja kuyita nsooka okuba movinga vote of confidence. Sisobola. I've visited so many TV stations ne radio stations. Bwe ngamba nti ze neebaza, speech yange yonna kwejja okubeera. Therefore ngamba bugambi nti media houses ne ba media house owners, mwebale butagaana batiini bano abadde batukavalinga okutukavalinga, mukoze bulungi. Ate ne mmanya nange ne media personality nga mmwe, abatiini ne bajja ne bannoonya, ate ne bampa interview nnungi, abantu ne bamanya ensonga zange.